meeting inge ngoba. Era bwe najiwulira, bwe najiwulira nenzikiriza ngende. Nenze nebagamba bulira atya. Aha. Ono yanga owange kitabuse. Ate kati olitaliko. Ati atawunga namu connectingira kasimu. I'm going to go to the message. Baba funira mu sawa bali betekateka kani ngayete kateka ekigambo kyafulumo yasobola kijulira twagala tuchabye tusituke na amanyi chichi Kali, olikumukutu kwa Uganda Vyogere, olikumukutu kwa Bizonto Comedy, olikubizonto Comedy YouTube, olikubizonto Comedy Facebook, yanaje msinzira kwati nga mutulaba tubaniliza kwenye machagona kuulwalira kaongezi kona kuulwalero. Kisinzira interview noba video no wekusangide, yonaje oli, webanye badala kwati ngo tulaba. Tuli mu mbeera bwetu, naye nga tuli ku UPRS 1 ebukoto etusinzide. Era ge maka abakulu bano ge badde bagezaako kubate nga bakakalabiza ng'oba banoonya obaleetera bizinesi olagirira abantu bwetukolera naawe ffe byaffe bya maswidda byaffe byakuyiriba wiribi tomalagagana nti basangibwa wano wano webabeera bwe bati ate omusajja waleeta bizinesi wa bizinesi atukubire bukubizi naye si kuwendula drone wano kujja kuzinda gundi leka musajja byaffe byakuyiriba kati tusangiddwa mu kifo ekimu mu Kampala alina bizinesi osobola okubate ng'okuba ku ssimu ne bakusangira mu kifo ekimu mu Kampala Okay. Ndoza bagamba nyonto ogusula guba wempoza mwafunye empoza olwaliro si gusula ensongeri emu yokayo kenzo kunzi enzikirizisizo okwogera
nti nina fani ali ku Bizonto Comedy nina fani ali ewuwo nga vibes vinandaba nga si fani wa Chidomole nga si fani wono nga si fani wa Jaja Zonto nenga ye fani wa Chano nga bera obezi chona chona cheteka yo kisanyuza kyalaba nga fani wa forwa waka gotukola kitegeza nti oyo yabira babulabye ebintu tebimukwata ko baba ukanye bate waba ukanya jja kuwagira bali awagire nabano nenga yebuza chichi chichi genda maso nga yetaga okufuna Nakozeko interview nabo. Jaja Zonto ne Sabakachi. Mwinga wembali mu makati. Nkola namu. Ne bali nkola nabo. Era ngenda kola decision. Oba ngenda kuogera ngo omuntu ayogeranga atayikubide side. Wabula yagala okumakinga everything straightforward. Mucho batugambye nti Saba Zonto yegwe. Omutima gwo si mulungi. Era omwana ono yanga Zonto yakugamba lunaku lumula ganti gwe agendo tunyika gwe agendo tusitula era kye yakikugamba emyaka ebiri emabega mukyo ng'alaba ekibiina okirina era gwe akiriibinga ye mukulaba okukwe ekyabadde lunaku lw'ejjo Bizonto Comedy nga yo ebaddewo enkadde teriiwo ne New Zonto yakuliyetingidwa nayo balaba tebamanyi gye bagenda balabanga Bizonto eyagudde ate ngeki yakikugamba emyaka ebiri emabega mubadde mwogera kino omwana ono mubaddemu n'enkolagana ey'enjawulo gimadde mutuula ye nga wano ono wanne mwogera naye era bino abadde abikugamba nga bulijjo ebiseera ebisinga omwana oyo kujja okwogera nange asooka mbalaba nasooka afuna oyo n'amutuuza yekka n'afuna shani n'amutuuza yekka n'afuna jjajja n'amutuuza yekka n'afuna fimero n'amutuuza yekka olumwe wange n'atajja nebibeereyo olumu nebibbulukukireyo nebintuukako mu ngeri ez'enjawulo so obuzibu bwa byonna si tebuzze kati bwajja kuntandikwa nti nze nakola ensobi bwe nkola ensobi tutandikire ddala olumu ku entandikwa ya Bizonto ensobi gye nakola nti entandikwa ya Bizonto eri nti Toby bwajja ajja ngaleta skeleton sina skeleton aleta ulesi kigambo nti tubeeko kye tukola nze naawe babiri bwetubaako kye tukola ekyo embeera ne tabusa olwo yakomye obukomi embeera etabuse tamala emirundi atandise okulwala biki bino byenkola tebitambula nsaba onjiyizeyo ekintu naye nga tukikola babiri ne mugamba tewali buzibu mpaamu obudde n'agenda kati mu bwongo ntandika okutetenkanya ati ngenda kukola ki ngenda kukola ki wenzijuukirira emirundi gya ndisappointi nze ne ŋŋamba sisobola kukola na mwana ono nga tuli babiri ku mirundi gyandiddemu olukwe nja kwetaagayo omuntu owokusatu nti bw'andekawo n'asigaza omulala oba anaatutabaganya oli owokusatu kwe kugamba ono ne mugamba mukulu omusajja alese idea weti ne bweti naye kyennina mu mutwe njaga tukikola abantu basatu tuikole ebintu bwe bitine. Rwede nga mumuzannya emizannyo mugenda mu stand up. Kakati ono amanyi weakness yange nti nze ndi wa kusindika nga kigaali. Ideas bera nazo. Bera nazo ne bw'otannemera ko sikola. Kati nasooka ngobanga agobe mmese. Ekiseera sebo twagamba okola. Nga akubira ne Toby najja nga simanyi. Ne banfunza bwe bati. Pakaraga mumanyi tutandike. Tutandika. Okutandika kwa mukoda. Bwe tugamba nti tutandike. Tusitungisa uniforms. Satu. But who's the Maridizanga Bagana? Yay. What ya? Ngomu tali woof. Tulichikolanga tutia. To andike your car and to Abanabe Ranga woo. Tituwa to andike Valua concert to write a Kumpeo. Kono nedda Kumpeo by Jakujabanji to the Meridi. Konze kakati endeavor. To cause seven Ababin Sango and Babera woo. Bwe mamba kozeseza ono olwo gulobo tuwa free aha ekyo lopeta so lo kuyimba yali kwali akola mu kafiche konze tukozese bano nekirala akasenta ako bakitaga akasobola kuvaayo ekigedde ko kafero nenda usi tukole naye konza nda usi mulangira ino lugira musobola tujja kumusobola kumuleka ne tugamba bano mujje
tubatungira uniform weakness yope twaliyo jimanyi before mwakolanga kuna ye weakness yope nali jimanyi tutaandikawo mfune simu ngazingambe chintu chimu okoze chintu chirunji musajja nawo musajja ogota nse naye ogenda kalubirizwa ku bantu aba babiri omu ye kafero toja musobola aina malala maji owo kubiri yopeto bravo opeta agala nyo kweyawula nkuwaddo mwako nga bamunda abali bakoze naye nzano mukugamba ndi kapalaga yankubira kubanga ali atanga ona ekibiina ogenda tuka ekiseera agaye nti ngenda kukola ekibiina kyange era jja kikola nga mutandika kwanza tujja muhandolinga naye bwe tutandika awo naye tutandika okutatambula bulungi ne ngamba Tobi namugamba naye omusajja oyo tunamusobola o Tobi opeto tumwa tulina omukozesa ayimbaagala ayimba bulungi abeerewo ng'omukozi sente Runkulu, Runkulu, Rotagambo. Ah, at your Runkulu, Senator Zinna Jabulunji, or look at Colan, but why you sent in a mutual eternity? Where is it? So, to look at Toby again. Toby Wagenda, Shania Lee again that day. A Toby Amugova, at in City Kida went, in Jogerano Mugamba, to call it a tokola. Call it a tokola. Nankwate simu nga nkubira omwomu nga mubuuza oli redde okola tindi redde okola ne shani nga mubuuza shani oli redde okola tindi redde okola saba kacho oli redde okola tindi redde okola kale tusinkane ncha tukole ne tutandikira kati olwo mukulye tinga bizonto yaukana kuvulongo tuna andika to ono okukunganya kwa kunganya tugenda yo kati baliche besibako mbutu atula wa ebwe yogerere tugenda ye wakafero tunoneye ebintu asigaza biliwa tudana bichi ngambau kanyao okay kwanza banoroko okana kwa ndaka tumate bakumanyi mitwaite tumanyi nebo tugenda yagenda tuyitiramu kafero annemie tugende tuogere naye kisemba tutandike echafe kati eche kigambo tutandike echafe Chechi bafulo ganti kafero bwe yagenda kino kye twatandika kyaffe yes nenge simu jenda kubanga yalinge buuza onokola tokoli yes njja kola onokola tokoli njja kola nga ngamba ungereko ka abantu abalala ko nedda tuwe wuse tukolenga bwe tuli tukolenga bwe tuli ne tutandika bwe tutandika YouTube channel je twatandikirako yali yange nga nakere nchane ngamba Shannon nzigulirawo YouTube channel ojitume bizonto kidomole binsanga wano kakati mwe najitunulira nga tekola amanyi ne ganzigwamu nembivako Shannon nasigala nga ajidukanya mpola mpola yakera nga kusho nateka kati betuva aye eri ne muga tugenda kosa YouTube channel yange eyo kiwagulawo already yali etambude naba sanga weza zayo baba 12 tutandikire kweyo kweye kale tuba tutudde mu meeting enyirinyi gye ntokerako babulira tugenda kola saagala kyejo njagala kino atakisobole kwe kugamba Shani ono nti Shani YouTube channel wagisamu amaanyigo nga nze sijifa mbulira sente zemba kusasula ezokulaninga YouTube channel nzikuwe obeera tokyajinako yadde obuyinza omanye ntino amaanyigo ge watekamu nga sasudde Okujiwa ku neutral ground ko cha cha manyeti togena kwere nchoga me na data wangu na sanga mu bichi nkusasule ko ye bampe ye mitwaro kuni ezo ku managing yes 10 na kwata musa 10 na kwata musa nga kumusimbe 10 weje musa uyo eye si ya chivina te yali wo ate weli te wali ya de 10 nganje mu kusiri baba bo wali we bali ebukoto wali eri mukalazi oya yogeda kugambi eshani we nawe 10 nga mbwe malo jimu wa mga biti kigena maso saba kachinga nedda I know government ajituguziza buguza kama mlako na ina 10 konze nti si kutuguza ko nti abantu befula ajja government no chano yiye ajituguze mufuna konze kali akatusaininga ki agreement wakiri ya yajiwandika yawandika agreement yawandika agreement tsagirira ubanga bya dollar justin yakireta azin yajja kitegeso kyogera oba kyatukira ya kyagirawo mbaba alijangu mumpoyo mumpo uno ka kubuli kakati awu wagendera ala sokoje genda emotoka ya blue
kati abadde chatunyonyo oli bamuwandika agreement waliwo nayo endagano yawandikibwa wendi era eri wange nze ntereka document sezo njirina nga twagala kukakasa nti oli tali tuuka mu maaso naga nti chano yake ekuze netaga kochi kuba twali tumazo kiraba idea ali ntufu eyo yali ntufu yes kubanga twali tumazo kuchifuna omukulu oli bwe twali twaukana yabaga chano ya mwe nenga wake yali kiyaso yali wabinsa YouTube chano ya mwe yonna nabi nawe tuganti atechi netwagala tujewo kino ono kwe ku mtu kwa sente tumukolo obwani era jeri nyobulagala ko na yenga sente zitwali azisonda Java one. Buli muntu tutandika nga tugamba YouTube tenatandika kusasula. Olwo tutuka time evayo kaka center akatini. Kwanza kakati bizonto bino akasente kale tukashialinze tutia. Kwanza buli actor agenda funa 10%. Group efune 10%. Equipment zetukozesa zifune 10%. Watu aliao tuchagula uniform zifune 10%. Script ya 20%. Script yali bade funa nyingi kwa gwe mulimu naye nakikiriza ne nganti kigendera aho nga gwali no zitwali mwaleta female zone betumuleta nga naye ino funa yo kasente ate a female jatia female wemfunira idea muleta ndi female j nga tuza nya drama nga tuleta ga omukazi mu group kati nga nebuza tu hiring engo omukazi every day ate tufuna omuntu ye fulo omukazi nga tichinkola nga nino kuba no omukazi wano nga waffe nga umemba wano ekyokubiri jaja zonto yagamba news radio yali ngenda kubera kasanda kulunda mbata za kani atwebusa bwikiri bawe ekitali nda tugamba batuli bane ekitali nda ali omuntu ali badde kasanda jetu kole sigeza twetaka member wa standby na tugamba tukosobola kuwe kunyonyi bibi ne jinja limu bwetu funa omukazi ajja kuzanya bino ebyafu ne jenda balance abakyala tubereka baba fude ko ne tandikirawo kakati jukira percentage eri twajigabanya yakwawo kati nga tulina okuyiiya aleme kubeererawo kati ngaolina okgenda omanye nti wano nfunzizaawoko ebiri ono muggyeko bweziti ono muggyeko bweziti jukira tulina ne drama endala etandise ebbendegere drama eyo ngitandika nga njagala kusikiringa abantu bano nga tebamanyi drama kwe gamba oyo tukoleko drama bamuyige netumuleta kati nabo mulimu bammemba abatali bano bapya nabetaaga okusasula kati ngoyina okunoonya gwo gujja ssentes kakati mu buli ngeri ng'oyina okunyigiriza nti abadde alina okufuna emitwalo katugeze YouTube lesi 7-5 ng'oyina okugamba nti kamuwe 7-5 gino giveeko ginyambeko wali era ntukibanyonnyola bo ne bagamba nti oyo muwala sente afuna zabwerere talina kyakola mupya ffe lwa twatandika tetufuna konze nti mwatandika temufuna naye kati kino sente weziri bali kukiri ekyawasoma mukyalo nga toyambalanga tono omwana wo wano talina kuzamba olwo watandika tetufuna in fact meeting ya soko okunzijako twali mu meeting wakati omuntu nasonga mu mwalo oyo naga nti gwokola mulimu ki wano kujjako kufuna ofunye sente zaffe makulu ki golina okitegedde kati ne mpulira nga kinkoze bubi era ne mutuuza ne mugamba mukama wange mu art tetunafuya bantu omuntu ne bwaba mubi omuzzamu buzzamaanyi kubanga aba akyalina ebyokkola kati okuvaawo abantu tebaddidda awo emitima yo gyatandika okuddugalatutambulidde ddalaabuuza yali yanga zonto ate yamukalira mu ddala jangu kubanga gwe nakukolako interview nakukolako interview nongamba omusajjaajaja yayimuka nga ntudde mu meeting makati nagamba gwe kidoomole lwaki olesa ekiwala twakikutumako so kati nga kyekizibu kyena kati bwe batuuka gwe kufuna idea ekola ekyabwe babeereyo nga bakabejja ku lwabwe okitegedde ne batandikiraawo bwe bakolera time eyo nga meeting eyo yakaggwa ekirozondoza kyokkola oluyimba wekijjira ne bakola oluyimba oluyimba bagere dukola nga bamaze okufuna YouTube channel yaabwe
eranga bakolera yo akaba tugamba tibali bali omuzogo ba jaja zonto namu suspendinga bo mwana nakugamba nti omusajja nga bungu jaja zonto muwa suspension nti ya nti twali tweke doctor nikango kola ku saa 5 jaja zonto nga jamu 7 nga avude ku radio aliye mukeze nga jamu 7 kati nga mtu ulabwe muti ne mulinda pako musambule gukona muba mujanga tabye ne mutandika okukola ebintu ebyo tolowooza ni kukwata kwasi n'osoma n'ogenda mubiyitamu emirundi mingi internalizing n'okitegeera kakati bw'atuuka omusanvu gwaso ogwokubiri ku gwokusatu bwe yatuuka bw'ati yasanga tutandise ne muga mukulu bw'onookeera ojja kukola nayo ojja kujja okole kati ye kyamulemu otegeera nti mulimukko lw'otuuka nti ono yadda nsingo musinga obukulu naye mulimukko w'abeera nti nti ye mukama wange kitegedde nti olw'okuba ndudde nabo bano ssente bwe zijja tugabanirawo wamu kitegeeza nti tuli ku levo yemu fine kikkiriza ne mulimu ate lwe kisukka kakati bwe namugamba n'agenda lwe bagamba lwe namugoba tewali okulwalira omugobeddwa nti nkugobigenda yali agobeddwako mu bizonto gwe nali mugobi y'ono ate n'ekyali kimugobya nti yali mupya kali nga mundaba nga nti bw'abaameza amalala ng'akyali bw'anaatuuka ku ssalya bano anaaba atya ye nali mugobi era nzikiriza saaba kaki yamuwolereza era kyensonga ki neewuunya nnyo ng'ate amulwana naye nebiggwa yes bwe tumalirizaawo nitwesootinga ensonga ki nga nti omuli ogubaddemu munda muno nga gwaka kali bwe tumalirizaawo ne baseetinga ekyabwe ekyoluyimba kino oluyimba balukoze ekirowoozo ky'oluyimba sabakaki akireeta agamba njagala nkoleyo oluyimba n'opeta ono aludde ng'ayimba naye tamanyiddwa kati ate abantu bamutegeeredde muki mu bajjajja zonto njagala muweyo ne bategeerere kati bwe bwaga nti njagala muwandikire oluyimba ffe tetumanyi oba sabakaki muwandiisi waaki tuva tulyawo ng'oluyimba baluwandiise nga balukoze babalukola balupostinga ku channel yabwe eri anti agaba basooka ne baluleeta basooka okululeeta oluyimba baluleetera mu kitereke nemuluwulizamu ne mugala lulungi kati nkubuulira oluyimba asooka okuluwuliriza ndujja ku gurupu yabakayimbira kwensooka era ddala okuluwuliriza yes bwe mmala odduwuliriza ne nzija ne balumpeera wano balunsindikirira nga mmaze kutuuka olwo lukyali mu odiyo teluliiko yadde kifaananyi lwaki kakati gurupu eyo baali bakoze gurupu nga balina ne bammemba abalala basatu be bantu bataano baguze ne kamera nabyonna byonna nga babirina yes kyonga saakimanya nga balinabagendayo ku chano yaabwe eyoyali opeta omuzika mu kusooka ne bagiza mu africa zuukukafuna abo abantu abasatu be baali baleese ne bagula kamera negundi nesente ezo yanga zonto yaŋŋamba baazifuna mu buganda land board lwa luyimba olwo kati ffe twabimanya ze badde sibimanyi twamanyi kakati bwe batandikaawo gurupu neekola nebabeerangao nga bateekayo nange nga ndaba bwaka waabwe nga ne linkisi baziweereza shaani ono erabokebera ku facebook ne instagram ne twitter oluyimba olwo gye luli emirundi ena mu nnaku ez'enjawulo ne linki yalwo kuba youtube ogimanyi erina community guidelines tosobola sharinga content ku channel mmeka bbiri najjayo linki yaabwe ey'oluyimba nengiteeka ku channel yaffe oba page zaffe zonna okuli instagram facebook nze nga sibimanyi kubanga sibimanyi oyo yabirwani akati bw'aba yarunninga page era yamanyinaye bagenda okululeeta nga ewaabwe rumazeyo wiikisi bbiri nga luganye kwe kugamba nti luluno okitegedde awo era ekigambo kyali nti ketukoze luno oluyimba kati bagenda kutuwulira yes bagenda kutuwulira oluyimba ne lubeerawo nga lulungi baluwulidde bwe bityo ne luziringitana ne lukoma katiogera ku kya vidiyo kuba vidiyo gye bagamba nti twagaana okukolan'aleeta nekanzu n'amakanzu ne mubekubya ebifaananyi ne mugaana ebyo twali twabyekuba dda kati nga baagala oli abiteekeko ffe tetumanye babikola simanye abiteekeko ebifaananyi lusigale eno mu odiyo lutambule omusajja najja okukwata vidiyo yajja naŋŋamba njagala shaani akwate vidiyo ne mugambe eyo kamera tekwata vidiyo ya luyimba nafu nnyo ne shaani simwekakasa kukola vidiyo nungi kubanga era nawe omanyi kitegeeza kyetagisa ssente okukola vidiyo ennungi tetuli bantu ba bulijjo
tetugera kubera mbintu bituswaza tulina okusoka okusetinga tukole ekintu ekirimu amakulu bwe yavaawo yavaawo anyize okitegedde n'agenda netutandikira awo yanga zondo natandika kufuna omwomu nafunako kwoyo nafunako kwono nafunako kwoli nafunako kupeto ng'abatunza buli munamubulira nga bw'abayagadde kati ekyavaamu bano bo oba tebakkiriziganya naye simanyi naye kino kyonkugamba ekiseera kyaliwoko nga nze nvaamu eryaddala nze nali ŋŋenda omwezi ki nze nali ŋŋenda ono yalina okuvaamu nga nze nvaamu konkwala amaze okonkwalinga ekisigadde nga nze nsigadde ogu omulala gwe baali banziriridde gwe baali banziriridde yali ono ng'ono ye talina gyagwa ng'ali awo bw'ati kati abasigaddekonkwala yali amaze okufuna meeting yatuula ng'engoba nze yagiyita ono yagiyita anti tesinakumanya bulungi ekiwunzikira nga meeting engoba nga shaani munyiivu muzibu tajagalira ddalabuli omukambwe omanye omuntu asobola okugenda ng'akuzimba mpola nagenda ngakuteekako akataka kuteekako akakataka buli kakuteekako ng'okola ki ozimba omutima gugenda guzimba kati bw'otaba nnyo mugezi n'otonoga wano wetulaga wawunzikira wali ogwayo nze ne meetings ezo nzirina zonna mu audio era ayagala muwa kopi nze banjijamu ne saabazooto ne bakola emeeting ku group meeting ng'engoba era bwenagiwulira nenzikiriza ŋŋende ono owange kitabuse ate kati oli taliiko ati ate awo nga namukonekitingira kukasimu nebateesa nti enkya tumuyite mu meeting tumwatulire tumuterumu kati ŋŋenda okujja mu meeting nga nkimanyi era ne spokesman esaabakaki nga waali akutte buli kimu akidraftinze bulungi sebo ebbanga litukoze naawe kakati kino kiseera bikibikibikibiki ojja kusekaoke bwentunulirabalaba bwentitwekisize naye omuntu wetutuuka kulasi ate nojja n'oteekayo bulimbaneŋŋamba bannange neŋŋamba tewali mutawaana nembagamba nze munzikirize ŋŋenda kukozesa midiya naye sijja bagamba nti twawukanye ŋŋenda bagamba nti bano bazonto ebbanga lyentambudde nabo bayize kanfuneyokka bapya nagamba ntya bano nkibalekere nkivaamu na buli kimu nkireka nga mbasabye nze oba nali mbasabyeko kamera obamujja kunjazikangako ku kamera era nga kikkiriziddwa kiyise mu meetingi opeta akonyemu tiiki nesaabakaki akonyemu tiiki kakati bano ababiri ono kwe kukwata abasira bagonaga sebo tetusigala wano bw'oba ogenda ŋŋenda naawe n'oli shaani wazibukira amaaso ate kati byakwawukana nze nabadde mmanyi omusajja tumuteekako kazito akkirize byetwagala olwo no mugjeko sente jukira nti bwe tuba twali luli nga bwe twali kitegeeza nti tuba tufunye kakadde buli omu aba atwala sheyayi kati ono kitegeeza nti bweoba ofunye kakadde olina osooka otemeka ekkumi olimu olyoka obalire ku 90 ku mwenda guno ku kyenda ekisigadde kati ekyo nga nakyo kibi lwaki oli aba atwala ezo yetaagayo ebiri kakati olwo abantu bajjukize ekinage we wali ompise mulimu ababuuza ne shaani afuate ezo nze bwe mpita shaani okujjaokola era baayomba naga shaani oleeta waaki kubanga yejjukira afuna pasentage bbiri ye kameramani ye edita gwobimanyi nga bagamba kiki lwaki asasulwa ebiri kakati bwetubeerawobetumalirizaawo shaani nagambira nze nadde mmanyi tuzze wano kuteekako kazito ono bamugjeko sente bazidize bannanyinizo naye beba byakwawukana nze sigenda nsigala wano kane basigala awe yasinga okukwata omuti bakayita kati bamwyita jjajja twawukane tugende
tukende simu wayiriza songera mu ya dalage aga twaukane meeting wezirizi zili mu audio audio twali zibade naye muri mu binje biteta okubale kati abiringa nyezi naye so rotema mu ebi eh awuli mu gwamu lockdown yaliye wedde kubanga gwa ko gwa musa biri mu gwamu se mu lockdown ne sembye yo mwaka gu kati bigwa mu bitereza bulungi kati musigalamu ngabo manyi levo bo levo lingera musigalamu akakoze ki obo bwe buze bugulumba buli kati obo bwe bundete se kiroze kigama nti abantu bano badde ku contract nengaba abantu nate ngatula tu contract waliyo ekitabo twaite tukirina ekifunirwa mu sente oyo nangana yo kimenti runaku rumope ta jasi tukagamenti te munsa sulanga ko genda ku NASA tukube ekitabo buli sente jofuna saako mukono ne naku zo mwezi era lwaleo tayinza kyogera kuba amanyo obujulizi gye buli ne olwa yandigenze tebabadde tebampa kakati babagenda ne bakola group we bafunye ba member muri kimu kitambula batuuka ekiseera nga balaba nti amanyi matono tebasituse bulungi kali ne badda bakole olwo bwe mbaga ebyaggwe mwaddamu ne muterera twaddamu twaddamu ngamu nakola chai yes ne buzaako ku bantu bangi ne bambulirira bwe bityo nsi bwe etyo kakana ne buza ku bantu ebyaddala ne nzikakana nabano ne njogeranga nabo nabali ne tuddamu tukola kane batandika nga lero mbwajja mulaza hajja lero lumu tebazze bombi ne tubeerawo kati paka nagamba tunabeerawo tutya shani yo yagamba na tukole basatu tetulina video kubanga twali tutuseko lunaku nga tetugenda kupostinga tuga tukole basatu tulabe ne tugikwata ne tugigezaako neerama ngera tuli basatu zili video nga nnyanga zi nnyanga zokka bwe twagikola nga tuli basatu ne tumanya nti yefu bwe banaabanga bazze tunaakola bwe baate bazze nga tukola bwe tutyo bwe twabadde ne tukola kakati time yatuuse nemba gamba nti okwosaayo sakususse ate awo nga tonnatuukawo era waliwo meeting yetwatuuka ne basooka batuvuma obutabeera na magezi gatugalaninga kintu okukirigestalinga tetulina core values tetulina mission tulina vision mututwalya mu kintu kya buzibe bw'amaaso tetumanyiwe tuvasimanyiwawe enkoma simanyi sente obuzimpangani simanyi ki tulina miramwa anti lwero gye yatuvumira ekyo kyekyo kyagamba okuligestalinga teyaleeta idea ndi banee muligesa yasooka kutulangira busirusiru obusobola olwaninga ekintu ekitali fomo kati ne tugenda tuwandisa jjukira oba ogenza owandiisa erinnya uganda byogere oyinza tugenda ne bagamba byogere wali waagirina kyusaamu ekigambo kati bo bagamba nti bwe twali Bizonto Comedy kati ne tugenda nti Bizonto Media Communication ekyo kirala ekyo kati kiki naye tuligesalinga twabanyonyola tubagamba bw'oba oligesalinga anaeza kye nabagamba sabagamba ntusanze erinnya nabagamba ekisooka erinnya lino tebalyagala for different reasons government ekuyinako olukongolo bwebityo kiyinza okuba kalubirira ekyokubiri bw'ogamba nti nsayininze Bizonto Comedy nga kyo kyokka oba weerimitinze gwe ng'omuntu kyokka bwoga nti Bizonto Media Communications oba odidde ebintu bingi n'obizingira mubulereremu nti ojja kukola ebintu byenjawulo kakalamu twafiirwako omulimu ngwogere nkya neggulo world life eyo nze okukola bendegere saamukola bantu balabe nali mukoze mufunamu sente era okumutandisa mbi okuyigga ebyo biki ebyo biki ebyo nali mukoze world life ngena kumpa sente era yali redde okuzimpa naye nga bambuuza contract z'abantu Oli registered. Nenjiyizaawo nenga nenfuna kampani y'omuntu ne mugatugendere mweno nenjiwaayo naleeta contract zo ziriwo abagenda okukola baliwo nga ninawo nange nafiirwako ogwannira omulimu ne bagugaba kati netubeerawo bwetutyo kati kwe kufuna amagezi nenga tuligesalinge bano olw'okuba baali boosaayosa nembaga kakati wano wetulaga esooka temuli bamativu n'entambula y'emirimu njagala tukole ekintu ekiri fomo oyingire mu kintu ng'okisayiningidde nfune wensinzira okubuuza nti jjajja lwaki tewakoze Tuesday nga wasayininga nfune wensinzira yes okubuuza nti lwaki wazze ssaawa mwenda nga wasayiningira ttaano okitegedde olwojja kuba okakati bwako nga ne lwotaakola oyogera naye kati teboogera obeerawo bezi n'olinda n'otamulabako kati nze nfunye emirimu gy'abantu mbagambe ki
ndiyo msajja leo talabise ko muninde mwecha ate babagala mwenna wa mufani wa saba muni mufani wono muni mufani wana bero muni mufani wa saba kachi ngabogenda nga tomunina agenda kuyomba choka weya mawendi nze ngude kuchocha na birthday surprise jina koza nga tuli abantu basatu ne yankalubiride nga to muntu agambye wendi no muninda na atalaka ngatebina kuba wewe ndo last week last week aba tufume nze sina tabu ine yale kuba gusose buzono buzono abakulu abo bora tebalina bagenda ngateli yo sente nebo gama nino lero tugenda wakimani ili munange bamwade punching baba tujitwaleyo eh ayo teli sente tebagenda kebe charity twagenda abantu abanze nono ono yali aina jalaze twali na client go tino meeting ambude we bumu nemo gama ne hilo eh ali islam ne lokulaba mu kubala bamu eh nenga ambono genda olabe client nze ngende nono twale punching baga musa jabaji muwade through us nazo sobola kuchebu za zabulizamu nembega yana bakabane tugende ko yeteli said se sige openly like that yes kali kwese kankugambe chisemba yo ntikebe charity kugenda mu charity tugenda buyende bobato genda kuba wasente tibagenda era tuze signing anenzi fulumia eh bobato genda kuba wasente tibagenda kati chichinyo kwe kubagamba banana njagala contracts tukole and the contract yekuyamba nange ne nyamba ate before contract but engage tugenda okola files tufuneyo a written simple application again the backing contract tejili konti tuwe CV yo watandikira wa wajadi okakolera ko wane wa simple kaberemu yes mm. Then oyitemu contract nabawe myeze ebiri osobolo jekanya ogamenti kino kinyigiriza ne kino ne kino boyayogedde kubudde nzuji ukirando subira abadde obudde bwe nyini nyini otumanyi bwe tulu aho wali nga tunywa kuchayi tutandika tano twali tumaze ko muenda wanu ekinene nyo tumala sawa musambu munana wala je twandikoledde tibabako naye mu contract muli munti kale 10 nenga nawo okimanyi bo musajja yegayiridde saba zonke nakaba mazika nakwegayirira ngo mukendereze kakalimuka lyako kino kugamba ntino omukuru yaze na ngamba ekyobudde sigenda kukiguminkiriza konze bobanga baba yegayiridde namuwadde option nemuka bwagala mukenderezeko kubudde nsobola okuzza woyagala naye salary gentadde mu contract ye era nayo njitemako ko kubanga contract yene egamba okubala sente zenkuwa zino ziriwo wakati wa saa 4 paka 10 era abatazituusa mwebali era sente zaabwe ntono kuba contract zino zanjawulo buli omu ne sente ze koye sente yange tetoolwako obudde sibusobola ate sente tebazitoolako kwanza katatoola abantu ekikalubiza koye kale tewali bizibu baze beetegese kubanga n'oluyimba lwe baayimbye tewali we baluwandikire ekitegeeza bazze nabyo anti kati nabasanze wane nga mukola bwebabaddebaddebagalakwogera nga tetunnakola naye nga tugenda mangu nga njagala shangwe mukujja nga tamanyi nti agenda gogwa kakalambu kezani yamuyise jo njo yazze tu nabadde awo twande tudde okusuba yabonekeddwa mubonekebwa kezi yange namuwolereza yazze nangamba aina byeyimutawanya nga tulina okubyogeramu era kati abalala bazze batya abalala gosimanyi information gye nafunye jajja zonto olwatuuse bwati nomubuuza gundi tewagifunye message watadde ku group eri wanga munyivu nagamba wada final channel teka kamera kare tunakola baada tubagala tukole wanga twale mendeko bulemezi message yade ya reminder tije jenaweleza message yabadde gamba lero kubanga oyo channel ni cameraman yade nokola musho ya koni nga amalira agenda kumala saa 7 nemba gamba channel ntaliwo in the morning moje sawa mukaga nga nyuka tukole ali yo petu yatuuse nya bwe namulende muga message te wajirabye oye nze sina laba message na atamla kandoza nga manyo ba message mukama nti toja kanategeka abantu kakati by the way omuntu atamanyi nti nagenda okimanyi okubera ne ba subscribers 13 kitegeza ki baba funira mu sawa bali betekateka kalinga yete kateka ekigambo kya fulumo yasobola kijulira twagala tuchabye tusituke na amanyi chichi Tell me, I'm not sure.
Which is okay. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the Facebook page. I'm going to go to the audience. Nga soka alaza nga tulinga wali nga malaba yebigere bilala bibiri
kitegeza kya demo plan nze ntandika gwokolechi kati ngo raga nze byo uniform zi gaba baga bane mulete ni aha bwenda bononga agenda ne chisao nga ngambo peto leta fairo bajite atanga mwazi bagwadde nkugira nsumulula usune bika byagala nga ngamba sokondeke uniform a fairo uniform acha jambadde fairo zigendera mu chisao emu ah sokondeke nanze twala yo fairo nzija mu na uniform eh na komao kati wentegerera anti mission eri mukulemera mu uniform nechi ne ente myako ne muga balavi bano nga baberawo ngolo amalaba zigatandiko situka gatandiko situka jo bwegasituka nga tukirira zenga bavamu ngamba banaye sijja kusobola kuoganira wano kubange buli kimu kye twogerako twakyogera nechi awo bampise ko era sebo tunonya ku police eri okumpi edi mwali wawaddera bagena tewali kati kusimba tuli mukozi bono tuko okuva ngo sabe edi set wabazigula woli nanti kati bagamba nti bali bazisonda okusonda chi ekizibu akati kizibu kyo nacho nacho nakola kyali kimu kudira muntu no muwe ni milioni limira ko wali notamuulira banga lya banga lya ina koma kati bwo jomu gamani kati vao na gachia mvao msimbyo rusuku na simba na simba wama mulabe yo sasa simba wanonga mulaba okusonda ko bagamba nti berucha buli sente zija company funako kiricho mali 10% sente ze zifake za kampani ezo sente boba manyi za fi aha tuzilia ababiri na yate era wezidi na kati nate bewola wezidi buli muntu bwatu ko kwewolera bazewola nezibataasa ekyo kubiri buli omwai na kala uniform bwebe kadi kwe bagula ekyege tripod yemenyese eh kweziva kamera te ina bomu tulikoti kati buli tugaenda tusasula loya kati tuzije wezo nenga yope tayimi jana akubuza sente ze mutereka zaachi muzitugabire buli oyo musajja omukuru yata maina kumanya ti company etereka ho sente mu nsawo soko njese jangu oyogerere wa agambi yesu wa era echo tebasula baba akyogedde kubanga andi kati abantu kibata mind study yo sente zimala bwofuna akakaddelere nkyo yagala bumeka anyway nze chemba denja gala chilichimu fani wabizonto ali ku page oko nga alaba bulabi bigenda maso nga sivude yo mu wa side ndala yes naye kunyumiza bichimu nga wichimaji yes yabera una gama ntina yebano bano obo mujoze baba gama nti entalo zinako mapaka era simulagira ntino yekubira ku side ya kidomo wanje abafani bamubaga bane bizonto tubagalanga we muli era balumiddwa zili comments zinalabye nange kenyini nalumiddwa nagamba na ye ntalo zigenda bera opaka di nange kenyini okolagana na bantu abatamatira kakala zate sachira bide wobo ina chofuna nganze sikifunye nino okukiriza okifuna ekyo kiba kicho ya bwenzimba omutima mba mubi sente bwe ziba zize oli omwala nafunako nafunako sheya ye nawe nofuna bera mumativu nekyofunye tote kaombera nti banziba kubanga gwe sinde birango byo gikolera mu program yo singa babikunganya nga ze sente zo ino gavana ozimayi buzenka ze njagala omuntu omukwabo njagala omuntu omukwabo okay dwashi njagala omuntu omukwabo ave yaga nti nze babadde bampa sente bwezi azogere mbutufu guli keiza kugambi meka mukitundu bayogede bafune mukitundu obaddo obabba aha kati milioni emune ekitundu keizi milioni emune ekitundu aha milioni emune ekitundu YouTube baba tugambe kanano obo mutwalo obujja obaddo bako mukitundu okay kakati emu ekitundu tebamala ne waliyo najanga yagala kolera atano na ye muina wembe ngate muna jamauli muina wembe layo naje mwatuka ko kubanti ndo kwa muri basajja bakuru mwina no mukyala yali ko mwali ngo mtu kwa bangambi mu bazonta abasajja bonna semba ko butai ne miaka 3 musa it's okay mwana no ya temwa so bode kubanti no ne mutula wa ziganya wamu ne muta ne mulema kujja mu mauli ye kwe ya ani ya soso kujja mauli kezi mauli ye sina genda yo za mauli ye kanonyeza buno mauli ye kanonyeza aga sosemu osose no ganye ne simu naganyo zikwata bafani bamwe bamvumye nnyo lunako lwejjo nga mbreti nze nintegera nti bafani bamwe nabo bazonto kubanga bagenzo la kiripu empya jeri atenze amauli ye gente kayo bagamba nti nzemba tabudde
echo mwabadde mwakoze da kilipu ngabwe nkunyumiriza wange yakoze ejo ero lwajivuddemu gwe muswibo ogu mugena kwatu nula ko mutya sina mutawana nabo nze kugamba kino ndi saba kachi no petu nebwe badda enchia nebwe badda luli butasuka desemba kuba desemba njakuba mpandisa abalala enalawe senji bawadde babadde we banga anti red deadline we badde mwe anti kugambe kati mbawadde paka desemba kugwako baba abakomyeo bajja kujja bakole on one condition ndi sikola na muntu ataina teeka limukwata alina okuba under a contract wadembo kugamba ati jompadde nene nyonke enderezaako ne sente zikendere ne baba kama ndi contract nene nkenderezaako nje jikendezaako musala gwe kusigala gwe ko bangama ntie ntono nyongezaako tujja kiteesaako nga bwana abaze na ye baba asubira ntugenda kubera obuvezi tukole kubya abaseruganda lwayagadde lwajja lwatayagadde tajja tekijja kusoloza oloza kafero tobi mwene mbera si ya wangudde wadembo kugamba ntia wangu buli omwa wangula mungeri jaba ya omwa wangula mungeri jayagala bwa dembo kugamba na ye kino kyonkulayirira case sijja kola na bantu bawulira nti bote basobola kutambula na nchuka chuka kugenda maso reason tuina binene ebyokutuuka ko kubanga teke je baba letedde mukakaya mojijukira nti no temwagala mailo landi ne tugamba abasajja abaganda kati olwalero ne bwo kyabaddewo kati case akayimba ka mailo landi mwagano kati mailo landi eina buzibu kina kati kan nalabye nalabye gundi yam najirabye nze kan ono kamunyonyo bonaba dendabe ekigambo kyo kyasinze vvamwani muzeyo keto botebevu lwachi muyimbi yamanyi singa amala natukuba akasa ka Buganda eno ntino tetujagala tulwanye mailo land agenda kufuna hype eva gundi eyo yes ajifune abantu bagambo bali babinyo si baga eyo chip chip simpa eyo bali besemini mu ja TV omulimu kwa TV kwa BBS show by itanzi ne bangamba tufunireyo coach content bwe tuba tukuteekako content nentunula butunuzile nga yanga zonto jangu okole kino ekintu ne tukitandika kone tukikola BBS etuka time nga budget yacho nene nga kitwala obudde bungi nga kibamenye okukola dokita kwefulukuta yankontaktinga nga tukitandika era yennyini nankontaktinga nanga omanyi tuyimirize mu shooting z'ekintu kino tulabe era teyaddamu kuba nti tukiddemu kati bone bangamba nti mumanyi tuddeyo tukikolere bwerere ne mugamba kakati wobadde okola ng'osasulwa oddayo kyatwa bagamba nti abange nzize kati nkolere bwerere oba ofuuse eki ne kibayisa bubi bonga era n'agamba ono olwokwasi yali atwala paati ennene kyekiganisiza okuddayo tukolere obwerere naye nga ffe mu kalica yaffe ffe gyeyakoze n'agamba twagala posting oluyimba mwagana ku YouTube post jezi limu na kunya ezenja ulu Facebook Instagram Nati ato mukuru alikubali.